Kino ekintu kya gavumenti okwata office n'ejiwa Balamu kibeere kya kuyiga eri abawagizi ba NRM abamala obudde obusinga mu kuvuma Bobi Wine okutyobola famire ye. Okitegeera nti gavumenti ejja kwagala muvume Bobi Wine oba mutyobole famire ye, niye nayo teyagala kubeesembereza. Okitegeera ejja kunoonyanga yaba abantu abalina ensawo erituuka okusiima abantu ba bulijjo abagiyiddewo omubiri bejja okusiima. Gwe weebuuza emirundi emeka gy'olabye Balamu ng'avuma Bobi Wine oba emirundi emeka gy'olabye Balamu ng'atyobola famire ya Bobi Wine? Balamu ebiseera ebisinga byonna abimalamu ku defendinga kiki kyakkiririzaamu na ku defendinga kiki kyakolaki kiki kyawagira. Actually mu bantu ba bulijjo abaddewo abayiddewo NRM omubiri ayinza okuba siyasinga qualities ennungi okubeera minisita nga ne Gashumba asobera minisita omulungi okusinga Balamu, naye olw'okuba Gashumba yeeteeka ku levo yakuvvola Bobi Wine na kutyobola famire ye, teri ayinza muwa minisitule era ajja kubeerangawo mu kuleekana mpaka bwe bayituka gavumenti nemala okukozesa ne baneekolaki neekusuulawo. Kitegeera kati so gwe beerayo ng'olowooza nti ovuma Bobi Wine oba otyobola Bobi Wine gavumenti yeekulabe oba abakulu be babeeko bakuteeka, tewaliwo ogenda tuuka, ogenda beerawo mu kuleekana mpaka.